Yes, ku PROJOURN Media ye omukulu Bobi Wine nga chatalaga Bulaaya ate chadachi ne documentary ye emanyiddwa nga the People's President yavuddeyo ate natunyonyola nga Comrade amanyiddwa nga Kemigisha Sharon nga bwe bakizudde nti omukyalo ono ngera ye Woman Councillor owe Wandegeya Parish ate yawambiddwa olunaku olwokutaano olweggulo oba akawungeezi era nga mu mbeera eyo teri amanyi mayitire gono omukyala Bobi Wine agamba nti tusaba era tulagira omukyala oyo mu mute mu bwangu n'embiro era n'abo abalala bemuze muwamba mu wiiki eyo eyise Bobi Wine ono tannakomawo mu ggwanga naye ebintu nga bino byeyongerera ddala gyakoma okulabisa Jeno Museveni eri mu bazungu ate era omukulu naye yeyongera ku kwongera muliro kuwamba buwambi ate bannankyukakyuka oba abaana abatamuwagira. So yembeere egenda maaso mu ggwanga omukyalo oyo yawambiddwa era nga ffena tugezeeko naye okuba nga tumubanja nga bwe tubanja ba political prisoners kotadde n'abalala bebaze bawamba PROJOURN Media.